Gye buvuddeko ekibiina kya National Platform kyasunsula abo abanaakikwatira bendera mu kalulu akajja aka 2026 era ku nkomerero ya ssabbiiti eno olukalala lwakomezeddwawo olwabaddeko amannya ag'abo abaafunye kkaadi newankubadde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo wabaddeyo embiranye n'okwemulugunya eri abo abafunye kkaadi ate ssaako n'abo abataafunye wabula mu disitulikiti ey'e Mukono okwemulugunya kwabadde kwa munguuba ekyatwaliriza okunoonya kw'abo abaafunye kkaadi mu bitundu ebyo eby'e Mukono. Nandyose Liita ne Nakatudde Aziza nga bano omukka omweru gwabanyookedde tuwayizzaamu nabo olwo ne beebaza ekibiina olw'okusunsula obulungi era ne bategeeza nti bakwongera okuweereza abantu baabwe n'amaanyi era n'obuteebalira okulaba nga batuusa n'ebirowoozo by'abantu baabwe bye babeera babatisse mu kkanso ezo ze bagenda okukiikirira. Bano tuwayizzaamu nabo ku kiki ekiyinza okuba nga singa omukka omuddugavu gwandibadde gwe gwabaakidde batunnyonnyodde bwe bati. Pulezidenti yatugambye oyo gwe bawadde fulaaga tulina kudda mabega ne mukola wamu naye kuba ngenda kutuukiza okuba nga akulembera mbeere nga nze akulembera ebyalo ebyo lwabbwe ne ku lw'ekibiina kyaffe so mbasaba tebanwana era ne neebaza ne bannange ffenna twakudde fulaaga tukolere wamu okulaba nga tutuusa ekibiina kyaffe ku ntikko nga nsigadde nga Kyagulanyi pulezidenti waffe era nga tulina omutuusa entebe mu ntebe obubaka bwake kagutonye Kyagulanyi pulezidenti waffe. Komawo ng'omukka omweru gwonyookedde ewange nga nze gwe bakwasiza tiketi ya flag bearer okukiikirira ekitundu ekyo. Ndi musanyufu nti baagimpadde kuba mbadde nzikiriza mu Katonda nti ate era nsobola. Nina obusobozi bwonna obubadde bulaba nti tiketi eno ekola ki ngigwanidde kubanga ekitundu kyange mbadde nkikolera bulungi. Activities nyingi nzikoze mu area yange gye mbadde nkiikirira ate nga n'ez'ekibiina nkoze ki nzikoze. So era nsuubira n'ekitundu ekirala kye bangattako enkyentaawo ngenda kikiikirira bulungi abantu baffe era neebaza ekibiina kyange ekya NUP tikyantaddemu obwesige okuba nti ngenda kikwatira bendera mbakiikiremu ebyo ebitundu. Nsaba busabi abantu bonna be bataawadde kkaadi bakkirize tukolere wamu tutambuze ekibiina mu maaso tuleme okulwandagana kubanga tubadde bangi ku bifo abamu nga kuliko 5 4 ne kwabadde kulina kubeerako omu akwatibwa ekibeeramabega w'oyo gwe bawadde kkaadi kubanga ngoberera principles za NUP zaatugambye bati bakuwadde kkaadi nga ddala oli tru ku kibiina kyo ng'okyagala era ng'okiwagira olina kudda mabega g'oyo gwe bakoze eki gwe bawadde kkaadi so nabadde ngenda kudda emabega w'oyo gwe bawadde kkaadi. Mu balala abalabye omukka omweru mwe mwabadde ne Stephen Kyasanku ono nga naye Mungu yamubiseeko akasubi era n'afuna kkaadi ey'okukiikirira ebitundu 6 okuli Wantoni, Kigombya, Kikooza, Kavule ssaako n'ebirala. Ono twamusanze mu bitundu by'e Wantoni ku Musenyu gy'akakkalabiza emirimu gye era n'atutegeeza nti musanyufu nnyo eby'ensusso era waakugenda mu maaso n'okukola emirimu gy'ekibiina okulaba ng'aweereza ate ssaako n'okusanyusa abantu be n'okuwenja emikono gy'omukulembeze w'ekibiina Robert Kyagulanyi Ssentamu ate ssaako n'egigye olwo gy'agenda okutwalira akakiiko k'ebyokulonda ku lunaku olw'okumusunsula. Kyasanku Stephen kansala abadde atwala Wantoni ssaako ne Kigombya olw'ekisa kya Katonda. Nebaza ekibiina kyange ekya NUP twagenda mu vetting we nabagamba nti nanyuma bulungi z'omusajja omutisi w'omusenyu nayambala essuuti gye nsubira nti yampeesa maxi nakati twagenda mu vetting ne kindabamu ekitangaala okukikwatira bendera nate okwesimbawo nga nze akikwatidde bendera mu byalo bino bammange byayongezebwako Wantoni, Kitega, Kikooza, Gunga ssaako ne Kavule. Siri wa kabi nnyo wabula bantu abamu ekitangaala ate sijovuna oyo yenna gwe nali neesimbye nawo nti tasobola mwebaza nti naye alina obwongo obulowooza nga nze kubanga ffenna tubanga tulina obwongo bujjira mu kibiina kya NUP ne twesimbirawo ku tiketi emu ffenna twagala ensi yaffe era alina ekirowoozo nti ffenna embeera enyigiriza abantu ba wansi batugiraba si mubi wabula kino kye nafunye bakiyita essanyu ery'oluwejjowejjo eri banna Wantoni, banna Kitega, banna Kikooza,
bannaggunga bannakavule bonna bagenda okunonda wali mu kaseera kali kino kye nafunye buwanguzi omuzungu bwasobola okuyita a sense of triumph kyalina akaseera ak'okunoonya akalulu ak'okukalonda ak'okukakuuma saako n'okukabanja kuva waggulu ku pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu era neebaza nti banneesize ne bampa kaadi bannange nzaani kyalaze obwerufu mu kibiina kyaffe NUP nti n'omutisi w'omusenyu nganze Kyasanku Stephen omusajja ayajja siina na ngatto najjira na mu bigere ne banneesiga ne neesimbawo era nkoze Wantoni tejula Kigombya tejula njagala ne Kitega Kikooza Gunga nabo bafune ku bibala oba oliawo byentusiza ku banna Wantoni anya mu kadi NUP mpuliddeko nga bagamba nti Kyagulanyi yawadde omutisi w'omusenyu tiketi ffenna tukimanyi bulungi ow'ekitiibwa Kyagulanyi emyaka 5 emabega yali talabwako era nga bamutwala ng'omuntu eyalemwa newankubadde yali successful teyali yala ne bamutwala ng'omuyaga eyo nno Kyagulanyi gye yanzija nange wali ne neesimbawo era nenjija nenvuganya tovumanga muntu tokonjeranga muntu lwa mulimu gwe lwa financial status ye wabula buba bwongo nze nasomako ndi wa Bachelor of Economics and Statistics wali ekyambogo kitegeeza embeera eyankwatako eya President Museveni gyatutaddeko era kyobola mu vetting bambuuza ekibuuzo kye nayita bambuuza describe the 40 years of dictator Museveni nasooka nakuba kaluulu nenkatta nze mmanyi obuzibu bwenfunye mu kaseera kano okuva enava mu ssomero nga bamaze okuntikkira wali ekyambogo 2016 nakati mbadde ndi wano mu kusenyu si lwo lwakwagala wabula olw'embeera ya dictator Museveni gy'abadde atutuusizaako oba gyakyatutwalamu kyensonga lwaki nkunga bannayuganda bonna 2026 wekulutuuka ffenna tweyiwe ku polling station eyo gye bayita protest vote Kyagulanyi gyannyonnyola nti tulina okunoonya akalulu tulina okukakuuma tulina okukabanja tulina okukakolerera tulina okukawerekera wonna we kaba kalaze newankubadde nga abalala tebaweereddwa mukisa kukwatirwa kibiina bbendera baasazeewo okuwagira abo abaweereddwa omukisa bakwatirwe ekibiina bbendera era nga muno mwe mwalabikidde n'Edibya Nathan ng'ono naye yali yasaba okukwatira ekibiina bbendera ku ggombola y'ekyampisi wabula tekyasobose era nga bbendera yaweereddwa Muwonge Stanley. Dibya yategeezezza nti wakuwagira Muwonge era balabe nga baggyayo obululu bw'ekibiina yadde nga teyafunye kaadi kubanga tamanyi kiki kiyinza kuddirira. Ono agamba bakola obutaweera balabe ng'ekibiina kifuna obuwanguzi kw'ossa ne pulezidenti waabwe kubanga yakkiririza mu kibiina era agamba nti tasinga kibiina maanyi. Abakulembeze bange mu kibiina kyaffe ekya National Unity Platform, abafamire yange, abawagizi bange mwenna aba NUP mu Kyampisi sub-county. Sookera ddala ntwala omukisa ku okwebaza ekibiina kyange olw'okumpa omukisa okulabanga mpeera omukisa okulabanga nange neetaba mu prosesi gye tubaddemu ey'okufuna fulaga bearer kifo ky'obwa kansala ku disitulikiti. Ekyamazima ffenna nga bwe tukimanyi nti kaadi eri emu teziri kaadi bbiri, so n'omuntu agenda okugifuna alina okubeera omuntu atya omuntu omu. Ate ekibiina kyaffe kyatugamba tugenda kufuna candidate asinga kwabo bonna abakoze eki ababeesimbyewo. Nze nzikiriza era nzikiriza mu process gye bayiseemu kulaba nga tufuna candidate. Ate nze ndi wa National Unity Platform Mbepate. Singa ovaayo noweesimba oba nojjanga independent candidate against the parties duly nominated candidate, olina okubanga oli disqualified from the party. Ate nze ndi wa National Unity Platform, so bakama bange ebyo bimu ku byebimu ebyakoze eki ebyanvisiza nti sobola kujjanga independent kubanga nze ndi wa National Unity Platform. Ate tukimanyi bulungi nti actually to promoting oba we are advocating for democracy. So and the true democracy is when you adhere to the institution's decisions. Otherwise, if you don't adhere to the party's decisions, then you are not a democratic leader. Bwebanga party yasazeewo okulaba nga Honorable Muwonge George yasaanira okulaba nga akwatira ekibiina kyaffe kaadi, so siwali nsonga lwaki ate nkola ki ngezaako okulaba nga nzivoola decision. Nebaza muganda wange Honorable Dibya ono bwe tubadde tuvuganya ffenna
nkwebaza okubeera n'omutima omulungi era tuvumirira omuntu oyo yenna n'agamba nti agenda kujja independent oyo taba mulungi eri kibiina oyo nyembulaba ennamba emu ow'ekibiina so abantu abo bwe bajja eyo nga beesimbyewo mubaboolere ddala nkwagaliza byonjagaliza tutambulire wamu tulabe nga tutwala kyampisi mu maaso. Okusinziira ku batunuulizi b'ensonga z'ebyobufuzi be twayizaamu nabo okubadde Ssaava Stephen Mutebi kw'ossa ne Muwanga Edward bagamba nti omulundi guno ebyobufuzi by'ekibiina kya National Unity Platform engeri gye byakwatiddwamu bya kisajja kikulu singa eby'omulundi guli engeri gye baalondamu abakulembeze era ne bagamba nti omulundi guno abakulembeze abalondeddwa baakwongera okuwangulira National Unity Platform ebifo eby'enjawulo era ne babaako n'abantu ab'enjawulo be banokolayo bagamba nti ebiseera ebyobufuzi eby'okupapirira bisaana biveewo era singa ebibiina ebirala bisoboka yandibadde bibaako kye birabira ku kibiina kino ekya National Unity Platform. Nti toyinza butafuna ekisoboka kusoomozebwa ng'ogaba kaadi olw'okuba nti kaadi omuntu omu yalina okugifuna ate ku bantu abayinza okubeera 6 oba 7 oba otesiise kalulu ka wonna nga kakwenyigiramu oba ogenda kukozesa enkola nga n'okugyekozesa ogenda kukomekereza nga lazima era ofunye okusika omuguwa okw'amaanyi. Kati Mukono NUP okusookera ddala ekifo ky'obwa Ssentebe obwa Mukono District LC5 bawadde Johnson Muyanja Ssenyongo. Awo nno oyinza okugamba nti bw'ogeraageranyaamu ne mu ndaba ey'obuntu nti basiko balinze nti Johnson Muyanja Ssenyongo osanga ne bwe yandizze nga talina kaadi ya pati yonna yandisobodde okwanga omuntu yenna alina kaadi awo olw'okuba nti Mukono municipality erabwako nga meeya n'abako byakoze Mukono South n'asigaza obuganzi bw'abantu wadde nga waliwo omuyaga ogw'amaanyi yakolaga nti yasobola okubanga akwata ekyoke mu kalulu ka wonna so aka constituency ya Mukono South. Nolwekyo awo bo nga bo bakifunyeemu okwejjako Bakaluba oyinza okitundira mu ange endala nti Bakaluba mu butuufu bamaze ebbanga lyonna emyaka gyadde ng'ena nga basika omuguwa n'abakulembeze banne mu NUP wano mu Mukono Service Commission yamulemu okwandolinga obulungi so ne muviirako obuzibu nti kyali kizibu nnyo okuba nti bamwongera kaadi aba NUP kyendowooza nti tewali nnyo kigenda kubakosa ku lulwe nze ng'omuntu ndaba yange y'obuntu naddala nga baleese Johnson Muyanja Ssenyongo ogendooza nti ajja kubayamba okubagira ekyo ekifo so ogenda kuyitunda ebisigadde meeya bamusudde nkooyo oyo olw'ensonga nti z'owuyazi basinga okwogerako nti yagendako mu State House yagenda ekyankwanzi kibagamba nasinkana ku president obuzibu local government era buli political eno okukino okuba nti ekimanya kuva n'olwaleero tosobola nnyo kwewala kwenyigira mu kusisinkana gavumenti mu local government era bw'obanga togenda kuba nnyo na kusisinkana gavumenti togenda kukola mu mirimu gyo era ogenda sigala nga oserowooza gavumenti tetuwadde kino gavumenti ekoze kino omuntu kasitaafuuka wa local government ne bamuwa n'emmotoka nga ya namba mmyufu aba mukozi wa gavumenti so era oba okola manifesto ya gavumenti eyebeera eriwo ne budget gy'olina okukozesa byonna bya gavumenti eyebeera eriwo so ate nze sinkana gavumenti omusi mu kintu kyeyo kyamakulu nnyo era ajja kubeera awo bantu tuli mu struggle babeere mu nsonga ng'ezo so nkooye bandimulanze ensonga oba oli awo endala osinkana omukulembeze w'eggwanga tekikukyusa ndowooza yabufuzi ezo bannabufuzi bonna balina okuba nti bakiyiga nti omuntu asoosinkana weefudisi oba wa GM oba wa UPC oba wa NRM naye ku lw'okukola kw'emirimu gy'abantu be n'okukulaakulanya ekitundu kye twaliza awamu so wano NUP ekyaliwo ekyali y'amaanyi ogeraageranyaako ku patis zonna eziriwo kyangu okuba nti Kabanda awangula n'abalala b'endebye abazze bafuna omukwadde bemulugunyizibwako Nakasibet Hope yasobodde okuba nti adizibwa kaadi kyendowooza nti naye omu ku bantu bali boogerwako ensonga nga bamulanga bwemage olw'okuba nti abantu tebategedde byabufuzi bulina kutambula bw'omala okuyitamu mu local government tobeera wa kibiina olina kubeera w'abantu bano bonna abaakuwana bataakuwa wadde nga olimba kwa palamenti so nolwekyo ndowooza nti kaadi engaba yaayo wano Mukono district otunulamu basika mu Mukono municipality wano ne district n'otwaliza wamu NUP sirowooza nti bazigayo bubi mu ndowooza yange ey'obuntu lwakuba nti waliwo ensonga zibalanga bannabyabufuzi nga za bujega nga bennyini balina okuba nti bazitegeera okulaakulanya nga benduka okuba nti bagattako
So balina okuwala ebyawulikise mu Wakiso e Kampala okuwa abantu kaadi nga tesiba bitundu ebyo. Bwe kinaazuuka ne wano mu Mukono bayinza okukifanga bakizza munda kubanga obwa kansala buwangulwa nnyo omwana wa gundi. Yensonga kino olina okuwa kaadi omuntu ku kitundu kubanga oli ajja kuwa mwana oyo mukwano gwange nsemayo omupiira oyo nsema naye nasoma naye omukwano muganda wange. So bw'eneegaba kaadi ezo nayo bw'eneeba mubiwadde nga bwe batyo egenda fira ebifo ebyo mu Kabaka bindabinda. Enkola Nuupu gye yakozeemu ekibiina kyaffe ekiganzi wano mu Uganda baakubigoberedde emitendera era gye twasuubidde yabadde entuufu olw'ensonga nti abantu be tusuubira badde abalungi ku gulawundi nga bantu b'abantu naye waggulu nga bakolegana bulungi nnyo n'abakulembeze ab'owaggulu be twasuubidde be bafunye kaadi. Naye be twabadde nga tulabamu naffe ebituli amazima amatuufu twagenze okukiraba era tebaabawadde kaadi. Kati enkola gye baakozeemu tunaatambula bwe tutyo era nga kye tusuubira kuba ekibiina kirungi nnyo okusinziira ku mateeka gaayo ku nkola yaakyo ebintu bijja kutambula bulungi. Kyemanyi nti mu Uganda nawane Mukono we tuli tugenda kujjula nadda ebibiina ebirala bandibadde batutunuulira ffe ng'aba Nuupu enkola gye twakozeemu bagoberere enkola eyaffe ate babeeremu bankiyite obuntu bulamu obw'okusooka okutunuulira okulumirirwa eggwanga baveemu enkola y'okwagala okulya nti bebatulonda tuba tugenze kulya. Aba Nuupu bwe balonde baba bagenze kuweereza bantu baabwe era baba bateekamu obwesige mu mbeera ng'eyo baba bagenze kubaweereza. Be waffe tebyabaddeyo eno naye ate bo bali balwanagana nti baba banoonya kulya buli kuba baffe aba Nuupu bakulembeze so si bafuzi ng'abantu bwe boogera nti bafuzi. Ensonga lwaki nti bakkiriza nabo abakulembeze abaasuuliddwa ne bakkiriza nti kubanga bonna abajja baali balungi naye waliwo abaasingako era abaasingako beebo abalondeddwa ne basiima ne bagamba bano be bagwana kaadi be balina okukulembera obulungi ebyalo oba abantu baabwe.